Okay, mbanirizaako once again Fahad Pro UG kwe muli kansubire buli kimu kitambula bulungi nnyo side ezeeyo. Liking a video, sharing erako abalala, comment section ejja kubeera open beera ng'okkirirawo otuwendo woze of course ku nsonga zino nga bwe zitambula. Subscribinga in case bwangu badde tonna kubeera nga te subscribinga ka notification bell kakoneko kubanga mu maaso awo ngenda kubeera nga te nkuleetera bwino omuyitirivu. Kakati tuli ku nsonga za Hajji eyasibiddwa agambibwa okubeera nga munaye yakozesezza oba yakozesa omwana owa mukyala we okutegeezaamu ko okutereezaamu ko gwatamanyi story eno mu butuufu bwayo. Omwana ono baamuzaala Samweya, mama ayina gye yafumbirwa Samweya n'abeera nga tazaalayo omwana wabula n'ajja mu bufumbo bwe buno obupya era n'ajja n'omwana we oyo, so ayo yagambibwa okubeera nga munaaye yamukozesa. Kakati waliwo ebipya ebivuddeyo era nga sayidi y'omwami ereese bwina akanga ebintu bino simanyi wa gye binaggwera naye nga bwina ono okusinziira oba okutemeramuko akubyogenda okubeera nga ate owulira abantu bano bagamba nti maama alimba ebintu bino birimu okutwala ebyobugaggambo. Hajji mugagga nnyo, ayina ssente mpitirivu nnyo, asako n'okubeera nga mbu waliwo abamuguze abeere nga ate ayonoona ekifaananyi ky'Obuyisiraamu. Si bigambo byange, video nzina ngenda kubeera nga tenze kuteerawo awo sobola okubeera nga ate owulira biki ebigenda mu maaso sayidi ezeeyo. Era nga bagamba mbu waliwo eyawola hajjat $600 mu kubeera nga yabanja akasente ke nga tekajja n'abeera nga ate awamba omwana ono n'abako gy'amutwala, omwana n'abeerayo ebbanga. Oluvannyuma ennyo nga bamaze okubeera nga tebasasula ssente, omwana ono ne babeera nga ate bamukomyawo. So byebyo ne biri sayidi ezeeyo byogenda okubeera nga ate owulira. Era nga bayongeddeko ne bagamba mbu hajjat bwe baali bamwanjula, Hajji yaleeta pajero namba n'abeera nga ate agimuwanga amahale. Waayitawo ennaku 2-3 emmotoka eyo n'abeera nga ate agitunda. Tulakalira video nziyina ngenda kubeera nga tezikuzanyira osobola okubeera nga te owulira biki ebigenda mu maaso sayidi ezo nakutegeeza abeera nga ate naawe otuwa endowooza yo wansi awo. Tulakalira bino byonna mbiyina ngenda kubeera nga te mbikutirawo. Tulina Sheikh Ashraf musomi wa dduwa, enamba y'essimu weeri wansi awo kasiteeka sayidi eno endala Habibu airport pickup nabo we bali nnyo okubeera nga te bakukima ku kisaawe sako n'okutuusaayo yonna yonna gye wandyagadde okubeera nga te otuuka mu budde bwennyini. Nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo temubaawo. Nze ndi muko yesewo naye omukyalo oyo agamba nti omwami yakwata omwana we yagobebwa nako olw'empisa ze ng'ayagala kubba bya bugagga bya Hajji. Azze akola emizannyo egyo ng'ayagala kubba bya bugagga bya Hajji okutuusa olwaleero lwe tukizuulidde ddala nti ddala ye kituufu ekigendererwa kye bya bugagga. Kubanga n'emmotoka bamuwa sampeta naye n'emmotoka pulado gye baamuwa ng'amahali yagitunda mu nnaku 2. Mu nnaku 2 nga bakava mu mbaga bakyali mu hanemuuni ne bajja ne banona pulado mu lujja. Oyo omukyala ye kuva ku ntandikwa ayagala byanfuna. Emabega eyo yafera omwana gwagamba nti baamukutte Hajji yamwebaseeko. Waliwo omwami eyajja n'amuwamba ewaka n'amutwala. Ono omukyala n'agamba bbaawe Hajji nti omwana ono awambiddwa oli yampola $600 mala musasula $6 ezo $600 akomyewo omwana. Oyo omwami n'atwala omwana oyo n'amala naye emyezi 6. Omwana ono yakwagambe yakwatibwa yakozesebwa. Omwana nga tasoma omwami yamuwamba. Ate omwami oyo era yatabudde amaka yayagala omukyalo oyo n'endangamuntu yagikyusizza esoma amanya ga mwami oyo. Era wafudde omukyala yakyusizza ndangamuntu ye n'agijja mu manya g'ono omwami n'agiteeka mu manya g'omwami oli omulala. Kati esoma mannya ki amatuufu googere ku TV? Esoma mannya gali Kazibwe Zuula ate ng'ebadde esomanga Mwizerwa Zuula. Era wafudde akatabanguko ono omwami yagamba nti neetoolodde ensonga zino mukyala wange gwe osigaliza kunzita kubanga ono omwami wengamba yawamba omwana nti yakuwola $600 naye ate nenza okukizuula nga muli mukwano naye kakati mweyagalira mu nnyumba yange nze kambalekera ennyumba ngende musigaze emirembe. Ezo ennyumba z'ekajjansi be bagamba bino nti mwebibadde zaani? Ennyumba ezo poloti ya mukyala omwami ye yazimba mu poloti. Kati bw'obanga naawe balabala bombi babiri omukyala ye nanyini poloti ate omwami ye nanyini kuzimba mu poloti. Kati amaka we bali buli omu yakontributinga okitegeera naye ekyapa gwe kisoma yaba nanyini kati nanyini kyapa kyeba nanyini ekiwulira
naye nga bino byonna okutabanguko nze kyenjagala okukakasa nti ffe tetwavaayo nga tumanyi hajji yali mu kikolwa ekyo naye tugenza okwetooloola ensonga nga n'omwana mwennyini yagambibwa nti yakwatibwa tuyina akatambi nga maama wa amukaka nti yogera nti taata we yakwebakako n'amugamba maama taata tanneebakangako n'alayira mu linnya lya buli omutonzi nti wallahi taata tanneebakangako era omwana twamusibye ne tuyita ebbali n'atukakasa nti maama yankaka taata tankozesangako naye omwana yawambibwa emyezi 6 n'atwalibwa era ffe tusuubira nti oyo omwami eyawamba omwana oyo ng'abanja $6 bwe kuba kukozesa mwana ye yamukozesa bw'abanga omwana bamukozesa oyo omwami eyawamba omwana n'amutwala emyezi 6 ono ali mukomera n'amusasulira $6 ng'omukyalo ono zuula amugamba nze obufumbo bunnemye oba omwana wange ali bweru sooka osasula oli omwami eyampola $6. Guys, kansubire muli bulungi fifira kwini mukyala nsubuga wano kakati olunaku webwazukukidde ku makya nabadde nfunye messages okuva mu famire y'omusajja eyakwatiddwa kugukwata step daughter we eyampeereza message zino nga ngamba Fifi muganda wange teyakwata mwana oyo konze mpe ensonga era ndirwedde okuwuliriza ndirwedde okukola story endala bwebanga ntuufu mpaayo ku bujulizi nangamba ekisooka omukazi ayagala kubba muganda wange ne mugamba mpaayo ku bujulizi ng'omukazi ono ayagala okubba muganda we like nga message conversation tugiposting ensi egirabe nangamba agenda jimpa tanaba kujimpa nangamba ekyokubiri omwana baamukako okwogera bye yayogera okutinzira ku muntu ampadde message ne mugamba mpaayo ku bujulizi ampeereza video ng'osobola giviewinga omulundi gumu tho bwe njirabye ng'eriko omulundi gumu oguviewingibwa nze ngisigazzaako mu ngeri yange asinnagibikola mu video eno mubaddemu omwana ono omuwala feesi y'omwana ono erabika nga bamubuuza mulimu abantu mu background nga malowoozi g'abantu nga 3 nga babuuza omwana yakola ki yakwata teyakwata mutoni bwetyo omwana n'addamu mu video eyo ng'agamba yankwatiriranga buli lunaku bwe yajjanga mu kisenge nti ng'akukwatirirawa nti amabeere wansi biki byonna ng'ebuuzi bwe yalyogeddwa omuntu omu n'amubuuza yakozesa oba teyakozesa yakozesa omwana n'agamba n'asooka n'asirikamu n'amala n'agamba yankwatirira bukwatirizi video bwe mmaze okugiraba ne mbuuza omuntu ono ampeereza message ne mugamba ky'ogamba amaloboozi ga hajji ono ng'ayagala atese oba hajji waseeka atese ne mukazi we gali fabricated si matuufu tanzizeemu ne mugamba essimu yakubiddwa seeka semambu I think that's the name nga insinuating nti ekyahappeninga kya bulijjo things are common abaana beebaka ne kuba maama baabwe era n'agamba tebaswaza musajja tebamusiba bw'anaafiira mu kkomero omukazi aligamba ati abaana era n'atugamba omwana mukaba ne mugamba olowooza ebyo nabyo biri fake tanzizeemu ne mugamba mpeerezaayo ku message eziri wakati wa hajji ne mukyala we ono ng'amusaba ebyobugagga ezo nazo tannazimpa naye yaŋŋamba omwana si mukwate ne mugamba ffe platform zizaffe weziri gwe tuwe version yo n'obujulizi ffe tutandike ate ku hajjat okitegeera ffe tutandike ku hajjat kino kyo tukijje mu ddiiro so ndi wano obudde bugendedde ddala nkyalinda kuva ku makya mbadde ngumiikiriza nga saagala kubyogerako naye obujulizi tebunnajja omuntu ono n'amaliriza nga ngamba muli ku busiraamu muswazi omukazi oyo aswaza busira siffe aŋambye omukyalo oli maama w'omwana ali mu kuswaza busiraamu ye kyekigendererwa kye wamu ne seeko oyo amuggyeko ssente era baamusasula kati ne mugamba mpaayo ku bujulizi nabo tubaanike tubakubeekuba ensi ebalabe ensi yeesalirewo awo wenkyali nninze ku bujulizi vyo tebunnajja naye aŋŋambye agenda kubuleeta era story egenda kulwaninga kati tugirinze mubuuzizza omwana ono baamutwalako mu ddwaliro ye agamba omwana tatwalibwangako mu ddwaliro kukeberebwa katulinde mugambye tugirinze nninze bujulizi era nja kuba mbuwa abantu wano kanoonya ku Ruth Kalibala amunoonyeeko olufuna wano enamba yo mukubireko
kubanga kati ate story baagala kugiyingiramu kugireetamu katembo oba I don't know. Nenze mugambe singa mpaayo obujulizi we gana bage mazima era nago tujja gayimirirako hajjat yaliwe. Nange kooti y'abantu enebonye bebyo kati ninda bujulizi basebo ne banyabwe babumpeera nga nange mbubawa. Nze nze kuwa bujulizi obwaliwo kwebyo bye bagamba dadi wange yakwata omwana ataneetuuka nga si bituufu. Lwaki ogamba nti si bituufu? Kubanga kyetwagala nga tonnatuuka ku bituufu ba si bituufu. Ewaka mubeerawo mutya, mubeerawo naani, mami yajjawo atya bw'aba yajjawo, mwana yajja atya, omwana mumuyita mutya, luganda ki oluliwaawo, n'ebyekuusa ku ebyo. Enkolagana y'abazadde eri etya? Tutandikire ku nsonga z'awaka era ez'amaka. Like omwana wa maama dadi si yamuzaala ate gali amaka nago ga mukyala ffe twali tubeerayo naye nga ga mukyala ffe twali tubeerayo bubeezi. Kati ate ku bizibu ebiriwo nga bagamba nti dadi yebaka ku mwana mu kisenge tusulayo like abaana 5. Abawala abakulu tuliyo 3, omuwala omu omuto n'omulenzi omu we tusula mu room naye tusula ku buddeekaazi. Weyabbayo nisha asula waggulu nti akatanda kewo omuntu aba akalinya kaba kaleekaana oba okawulira. Naye ffe tetuwulirangako katanda nga kakaaba. Maama agamba nti taata yajjanga mu kisenge nga mwemuli n'agenda katanda k'omwana. Ng'agenda katanda k'omwana. Maama agamba nti omwana bamukozesa emirundi 3. Mu nnyumba ya wansi emirundi 2 n'eyo ennyumba ya waggulu omulundi gumu. Eya wansi n'eya waggulu otegeeza ki? Like ennyumba ya kalina. Waliwo eya wansi waliwo eya waggulu. Kati eno eya wansi gye twasangamu mami. Naye we baali bantwala ekajansi kubanga ngenzeeyo guno omwaka. Twasanga mami yakayingira enju kubanga yatugamba dadi wammwe yali yandeka mu kali akayumba ka waggulu era takimanyi nti ndi mweno eya wansi. Era saagala nsange na mu ya wansi, njagala nsange mu ya waggulu. Dadi teyaliiwo, yali Sudaani. Omwana wagambira nti dadi yamukwata mu mwezi agamba gw'okutaano, dadi teyaliiwo. Kubanga ne mami kennyini kubanga twagenda n'oyo mukulu wange n'akitwegambira, Hajji yandese mwere ennyumba ya waggulu. Ate ne muno saagala nsangemu, agenda kunsanga mu ya waggulu. Eya waggulu otegeeza fule eya waggulu oba ennyumba ziri 2? Like ennyumba waliwo fulo enemu n'ene eya wansi. Nga kalina bwebeera. Kati omuntu abeera bwe mubeera ewaka abantu abamu basiiba waggulu abalala basiiba wansi? Nedda. Like ennyumba yazizimba nga z'abapangisa. Wafuna agenda mu ya wansi nga ye agenda mu ya waggulu. Kitegedde. Badde manyi nti maka gamu muyita omwo munda ne mwambuka. Okay. Kati ng'ennyumba za mukyala. Olwo dadi wuno omukyala ono basisinkana mu bukulu oba taatawo ne maama wo omuto? Azene baava dda nga bali wamu oba tebaludde nga bali bombi? Bewasa naye ne bamala nti ne baawukanamu nga waliwo era entabanku eziriwo naye ne bamala ne baddiŋŋana. Biki ebyabatabula? Luli simanyi byabatabula. Naye waliwo nga oli ku nsi? Nali wendi ku nsi. Dadi mu maama ono amulinamu abaana? Bameka? Bali abaana 2 bonna bawala. Be bato be bakulu? Be bato. Ekitegeeza agenda okumufuna ng'alina bano omuli ono Nisho oba ye Nisho ayogerwako. Maama akola ki? Maama landlady.
zezo ennyumba zapansizaamu abantu n'afunamu ssente. Sente zizimba yazijja akola nawulira mbu yafuna looni naye sibimanyi naye abamu bagamba dadi ye yazimbawo naye ng'ettaka lya mukazi. Okay. Mubadde awo emyaka emeka bbanga ki obadde ogumu? Kati mugenda okuwulira nga bino bitandika ebya maama okugamba data nti yebaka ku mwana byatandika bitya? Ebyo ebintu byatuukawo ku Mande bali bangobye fees. Kati nenkubira mami ku ssomero nemukubira essimu nga sinagenda waka namugamba mami bangobye fees nzije naŋŋamba jangu toyina naŋŋamba jangu kati neŋŋenda ewaka nasanga mami ne dadi bayombera hours nga 2. Kati wabamala okuyomba mami najjako essimu nampita nze neshima naye mwana we wamami n'atuyita mu kisenge kye n'atugamba dadi wammwe alina ebintu byakozesa ebiragalagala ebitategeerekeka bunaaziza emisango biki n'atugamba nenabagamba bino ebigambo mubyogere nga wembibagambye. Kati mami kwe kutugamba ebintu byogere era nga byabibagamba. Mami yatugamba tugambe dadi ayingira ekisenge n'agenda ku katanda ka Nisha n'amukwatirira amabeere n'amukwatirira akabina n'ahavinga ne sexual intercourse with her. Namugamba mami ebyo ebigambo binene ante si bituufu nze sibirabangako nga dadi abikola. Kwanze mba mpulira ekiro nze dadi simuwulirangako ng'abikola. Mami nankuba oluyi naŋŋamba tomanyiira nga n'amaka sigago ate siga kitaawo ebintu byogere nga wembikugambye ate wembikwata ne vidiyo. Kati mami yajja n'essimu ng'abakwata ng'atukwata naŋŋamba n'okugamba ajja kungoba mu nju. Olwo yali abayise bameka ekisenge? Twaliyo 2. Muwala ye yali asigaddeyo ku ssomero. Mami nankuba oli tomanyiiragana amaka sigago siga kitaawo ate naŋŋamba nja kugoba mu nnyumba yange ate nga ntya wenfulumayo basigenda kuddamu kusoma ebyo mbadde nfunira education yange naffe netwogera ngeno watukwata vidiyo. Anti kakati abalabi baffe akuso TV kye baagala okumanya biki bye yabagamba okwogera era njagala okola reported speech nga bwe yabibagamba bw'oba obinaleetinga nga bwe wabyogera ku vidiyo ezo. Mami yatugamba tugambe dadi ayingira mu kisenge kyaffe n'agenda katanda ka Nisha n'ayingira neeti ye kati n'amukoonako bw'ati. Nisha waaba tawulira dadi ng'amukwatirira ku mabeere ku kabina n'avinga sexual intercourse. Kati Nisha waayasimula nga dadi akkirira wansi. Olumala nga Nisha abivuddeko ebyokwasimula nga dadi akomawo waggulu. Neera Nisha waddamu nga dadi afuluma ekisenge. Amala akomawo ogwokubiri nga neera akola ekintu kyekimu. Kayinza onamugamba mami ebyo ebintu si bituufu nze sibirabangako. Nankuba oluyi n'agamba tomanyiiragana amaka sigago ate siga kitaawo ate nja kugoba ne mu nju yange yogera ebintu nga wembikugamba. Kati akugamba ebyo byonna ng'oli mu kamera ey'essimu? Ebyo teyasooka tuteeka mu kamera olwakubuliifinga by'olina okwogera. Kati bwemala okubuliifinga n'otunula mu kamera nga bw'otunudde mu eno? Twali mu ssimu ye. Anti ngamba nga bw'otunudde mu eno n'otunula mu kamera y'essimu naawe n'obyogera? Era yabipositinga nga bw'obyogedde?
kitegeeza bwe bumu ku butambi obwo obujja butambula nga mwogera ante waliwo n'obwakima bwe yakola bwe tabussaayo ateekayo bwange kubanga agamba olaba omwana we yamuwaddeko obujulizi kitegeeza kituufu oba omwana we tabussaayo yabatwala babiri mwenna n'abalikodinga n'akasukayo obubwo naye akozesa kandi akooli omwana gwe yeezaalira ddala takasaayo kati bw'omala obulikodinga bwabwe yamala obulikodinga bwakozesa kati awo bwamala obulikodinga ng'akuba ku ssomero ng'atumya nisha nisha ng'atuuka fena tuli mudde nisha ng'atuuka we yali akwebaseeko nisha n'amugamba nedda tanneebakangako n'amugamba yogera ekituufu tukuyambe dadi we yali akwebaseeko nisha n'agamba wallahi mami dadi tanneebakangako ebyo nga bikodinga oba byo just wali nga temuli ku recording waliwo lwe byamu recordinga nawo tujja kutuukawo kati ffe n'atugobayo mu kisenge ne beesibirayo ne nisha yateekawo kateni nisha alina emyaka 14 ali mu class senior n'azzaawo kateni yaabwe kati olwamala mami n'ampita n'aŋŋamba Anati dadi we yakozesa omwana wange emirundi egya 2 yamugamba 3 yaŋŋamba dadi wo yakozesa omwana wange emirundi 3 kyolwamala ne bavaawo ewaka ne bagenda ku doctors clinic n'atulekawo ewaka ekajjansi kati ekyogambye nti nenisha yamukwata ye yamukwata mu kiazino abo videos obwo butambi alina ke yamukwata ng'amubuuza dadi we yali akwebaseeko nisha ng'agamba nedda akuti yakafulumya akuti kafulumirako anyway ku social media kati bagenda ku doctors clinic olwo dadi ali ludda wabiseera dadi ali mukomera bamukutte no I mean bino byonna agenda okubayita okubateeka mu kyenandiise studio okuboogeza ebyo byonna n'okubakoochinga nga bw'ogambye olwo dadi mu kiseera ekyo ye yaliwa dadi yali oba nessenga yalina oyo senga olunaku olwo baali waka tebaali waka baali mu kibuga ekitegeeza taata omusuubuzi ekirala munnayuganda kyayagala okumanyako ku bintu byammwe bino dadi alina amaka go gokka oba waliyo amalala dadi alina amaka g'emutundu alina n'ag'ebulenga bwe tubeera mu g'ebulenga ate gali ag'ekajjansi ago ga mami ga mukyala eyo muwumulira buwumulizi oba muvaayo nga mugenda ku ssomero like nze gye nali mbeera nga nsomadde sinyafu obadde ongambye nti bino ebintu bipya bya just last week abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombeera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu